Kale kuserebu kitrock extra UG ogamba atagwa traba tugoberera nako lwalero ndine Musizi Ekifananyi ateera yangambye ina surprise jagala okumpa onako lwalero ate manyi ngira ne muleta ne tuddamu ne tunyumyamu ne ambulira kati business etambula etya ebifananyi angambe mbobwavu muluma nnyo omukulu ono Mujuni nedda ssebo mwesiyo mubwavu kakasa kimuntu ogenda kumpa kusiga olwalero nengo gambo oti nze ndikiriya celebrity track onako olwalero nze nyambale koko bwinti so nyumemu wawo soko nyumemu ogamba oti onako olwalero nze ndikiriya mwana omukyala bamuyita mama ni nsima mama ni nsima nakura mutya okay Akasabitwa kunako nze Mujuni bike Musizi Ekifananyi nga sitabagenda wala soko ompe ebintu biwangambye ebintu bya nalense ninayo ka surprise ka kanono kafana anti nze byangu obimanyi nze ndi Musizi Ekifananyi ebyangu bitegeera hey Mujuni yeah wabaddawo n'ogamba neŋŋamba nendowooza omuntu goyinza okulowooza ate naawe akakukolera akafaananyi kano naawe olabingako kateekaawo mu ddiiro lyo simanyi nikyo wanaakiraba banaddamu ofuna ku tulo gwe kati nansanyuse bwe kiba bwe kityo namba n'esiimye omanyi okubuza omuntu otulo kino ekifaananyi yakikuwa oba wakijja ku byempositinga kino ekifaananyi wakipositingako nange kyekyanzijira mu bwongo ne ŋŋamba kakidde mu penso nogaako osiiga omukyala omwana tu naye bannange nimikyo bino si byasinga okwagala bino tetujja kufuna batunywa ku mazzi lunaku lwaleero ze nkubuulira gwe nogaako osige omwana ttu nensiiga omwana ttu oyo bifaananyi byange byona byemposinga wasaze okusiiga ekifaananyi ekyo kale ekyo kyo kyanyumira nga nze nga artist kyali kirungi era n'omuntu si mubi naye mulungi ne ŋŋamba kakidde mu penso anti kyali kikube bukubi kya foto kya kamera kya kamera nokiza mu penso nze nenkiza mu penso kati kogwe kwobadde onogakankuwa ekifaananyi amasimu ng'onkubira amasimu olemeddeko onkubira amasimu ekintu kyonna kyenjagala okuwa kundeeta ekifaananyi kino enkuleetera ekifaananyi kino kyakutwalidde ebbanga kyo kituusa wano ekifaananyi ekyo kitwalibwa ennaku nga 5 ku wiiki naku 5 ku wiiki naku 7 awo eyo wiiki ya okukisigo kituusaawo ekiri kati eno kala eno style gye bayita batya no pencil work gye bayita drawing okikuba kuva ku scratch paka wano eba sketch nensooka nensketchinga nenkola outline then nemala nenzira mu kusiiga byonna nekalaamu sketch kikutwalira bbanga kyokuba sketch ndowooza ate yeesinga okutwala obudde n'okugiwa ebirowoozo kuba ge makulu kati eyo yo eyinza okuntwalira enaku nga 4 nga nkituusaawo then nensiiga naye bannange simanyi nakumanya gwe ali eyo nimikyo simanyi nakumanya kyagenda kwogera kuba bino byasinga okwagala kakino kyakubeera mu nyumba waka kibeere waka nkitiibe mu nyumba kiteeke mu nyumba kibeerawo naawe onzijukirirako n'oŋŋamba Mujuni yankolera ekyo omanyi erinnya lyono sirimanyi mpozi ng'oliŋŋambye tolimanyi sirimanyi bamuyita Evelyn ensanyusa oditegeera ate ddala Evelyn katulabe munnange ekifaananyi kikyo baleese katugende tutimbe mu nyumba ate owaaye bwanakisangamu simanyi nakumanya interview eno singambadde singa giteeka naye ayinza obbiraba naye tekyonna kyekiri Evelyn nange nkubuuzizaako bannange simanyi kyenyinza kukuwa kati ekiriwo kiri nti ayetaaga like art yeetaaga art alina okuntuukirira ffe tulina office oba gye twandiise gallery
e Kasubi ku Petro City au opposite Petro City Kasubi kakati tuli ku simu 750 50 1408 750 50 1408 oso kuze mabega nojuliza kwa kateno Steve ntikafise ekitovu kakati omulimu guno gutambula kutena kuzino omulimu guno gutambula naye mu mpola enaku zino temuli bulungi kasente naye era tetutudde era tukola tuli mu kukola akasente kajja mpola mu kasobo bwakatyo naye era tugumye njagala okubuuliza amanyi ebintu ze tubyogera nga nkusimpanye yesebo bwe mukola guno omulimu gw'okusiga abantu ebifaananyi oluusi n'omusiiga nga takugambye totuukangako omuntu nagamba nti ekifaananyi sikyagala ekifaananyi ekintu ekyo kyali kintuuseeko era yali minisita weeyongera bwe ntera okubyogera ku interview ezisinga kakati bwe namutuukako era wakubanze nali mumanyi nemanye neeyisaaye bwe natuukako naŋŋamba kiki ekyo mwamba kifaananyi kisiige ati ate kisiige kyani emugamba kikyo yagera otukola ani akikutumye ani akikutumye naye nayatuka nenseka mudakiika nga 3 naye naseka kuba nze nali musuubira ekintu ng'ekyo naye okakana yansindika ewa mukyala we nagagenda genda oli namugamba naye tewandyogedde bwotyo muntu akoze ekifaananyi ataddemu obudde bwe ataddemu buli kimu ate otuukawo mugambe ekyo bwatuuka mukyala we nampita naŋŋamba wamu okisiigidde meka nemunyonyola we navaayo nga mpaddeko ku kasente naŋŋamba amubanja saddayo okubeera nali manyi tewakyali kuba omusajja yo already yali aganye nyini kyo yali akigamba bwe n'ogamba nja kukusiba ku ekintu ky'osaaga kuba bwekuba mu kifaananyi ng'anyirira nnyo okusinga ng'obulamu bwa bulijjo yali bulungi era omukyala ye bwe yamulaba gwe ng'osiiga naye lwakuba yewo omumanyi ono minisita we waffe otafire ng'erinnya lye otafaya kamukamwe naye era namala ate nenvaayo nga ndi musanyufu kuba mukyala we yantereeza yanzijjamu ekituufu omuntu nga tugambe nti ayagala ekifaananyi singa nga kino obunene kakati eno size yo bagiyita A3 kakati eno eba esinga olupapula lwa bulijjo emirundi 2 olwo olwa bulijjo baluyita A4 luno lwa bulijjo kakiringa bw'okwata n'okibikka bw'oti n'okibikka kino kitemeza muno kati eba F4 ka F4 naye ezo F4 sitera nze zikola nze ziba ntono kunze nze ntandikira ku eno A3 kakati waliyo ne A2 yesingako kweno nandegambye nti bw'ogamba nti F4 ye namba ennene kati tubala tuddeeno ate waliyo ne A0 kati yo A0 kale eba nnene nnyo omuntu asobola okugamba njagala ekintu nga kiva wano kituuka eri okitegere kati eyo A0 osobola ogikuba kuba nali mbikubyeko ntera bikuba ku makereziya naye sibikuba konti mu nyumba y'omuntu nga ku makyaki ku makereziya bwe bityo naye waliyo eyo A2 egiddirira kati waliyo A1 naye eba nnene kwato singa ku zino ekifaananyi si kya bbeeyi nnyo kabeeyi kakuteesa era tutuula ne twogera ne tukkaanya yesebo omuntu ng'akwetaaze akubira ku ssimu ne tuteesa kati wona bagala okola surprise aba surprise abo era gwe nsinza okukola ogwo omulimu abasinga waliwo bakaddaama banange mwebali bahouse managers abo bankoledde nnyo kuba babadde bansindika ewaabwe okusurprisinga abantu baabwe kale abaana Middle East bo bampagidde ge mazima era nsiimye siimidde ddala kati ezo gundi surprise ezo kati zenkola era n'abawano osobola okuntuma nti ono omuntu wange ali eno ki sene nkimutuusaako omuntu yeetaaga ky'okukuba kumukolera ekifaananyi kati kye yeetaaga ekifaananyi nze akinsindikira ku eyo namba gye mbawadde then nze nenkola ogwange osooka kitunamu n'ogamba omanyi byawukana mu bbeeyi kusinziira ku ndabika y'omuntu oba tebyawukana nnyo mpozi nga birimu abantu bangi awo wetudde ate ku meeza ne twogera ne tunyumya naye bwe kiba ky'omu babiri kakasente kabeerawo naye ate asiize feesi emu saalinga asiize 5
era nakyo kiraba nti omulimu gubagize naye kati baba alina ekifaananyi nga kirungi nga kirabika bulungi nsobola okukiraba nga kivaayo abali ebweru basobola okubasindikira onaga nti ekifaananyi bakinsindikire kijje abamu ntera bisindika naye ate abasinze bo baba n'abantu baabwe kinkolera okimpeera ono then ekimwerera yensinza okukolera aba Canada America Canada ekitegeeza nti wasimbayo dda amakanda bandaba ku internet bandaba nga tukulese nga munkyaziza ne bandaba ne bampa emirimu era neyanziza nnyo kikyoyinza okwebaza internet banange yagikola kyakitukoledde kuba kati nze ekyamazima kati ngene ewanga abajjayo 75% bonna nze mbajja ku internet abajja ewanga awo nti batuuseewo era abasinga benkoledde tebamanyi nayo wenkolera ne nga 25 ate yejjawaawo ne 70% kati ekitegeeza internet yekinkoledde nnyo singa banange tweyanziza byenenyumirizaamu nti gwe mulimu gwena kale ekitone kyange kuva buto nze nzize nkikola kati byenenyumirizaamu nti nkola omulimu gwenjagala era nkola nyumirwa kuba gwe mulimu gwange nebyenfunyemu tandise okufuna emikwano Devosh kati oli mukwano gwange kale oli mukwano gwange ekitegeeza nti nfunye connection zinfunye emikwano bintuusizaako ku bantu basinga nenfuna ku ndowooza ezisinga endala ofunyemu kuwabulwa ku bantu ab'enjawulo nagaa nti kati wano okola nfunyemu kuwabulwa bawaliwo benyumya nabo ne bakugamba kino okiraba kati kitwaze booti kino ogenda kukitwaza booti nolaba nga kivaayo nfunye endowooza nyingi ate nga nze Muhirwe Mujuni Baker Mujuni Baker Mujuni mu Runyankole abaganda be bampita Mujuni naye nga nze Mujuni abantu abowiitu abakurra olurumu olwo mwena nimbalamusyaho nimbalamusya munonga mwebale kumpagira era mumpagire ndi amulumo gwange ndi omusigi w'ebishushani omuntu akwenda nk'eki kishani nabaasa kukola atakumpikirira okumpikirira ye atarihare nakaso atarihare n'ekibuga nabaasa kukinteera WhatsApp namba ejo inabaha 750501408 then tukole ekifaananyi ekyo then bwabeera okumpi ng'asobola otutuukawo ajja butayeevu ku office omunsiza heero naye bakasitoma nange omunsiza heero bakasitoma mbiineyo naddala nko Middle East nomwensinjira okufuna obuhagizi bwingi house managers tinkutoma bo bakinkolera sente zazuriho abaana bantu banze nkosyemu ebyo ntuzabiganira twarga hano tuzakubiganira twarga so guys mndoza mutegeddezo okubeera nti ze Devosh matovu manyo Bunyankole nakulira ko musaidi eyo mama wange Bunyankole nakyo nkisanyukira okuba nti ngabana zombi mama wange Bunyankole tata wange ffe tuli baganda ate Devosh olutegeera bulungi yes ninyoni mbaso gambo Nyankole no basa kugana ni ebusakuzo no bimanyi shaku sambaja nafutira katakuyo nakahorokera ali Devosh ambaji gwe kandi wagoroza orasima noni manya munonga manya just sebimuti nkubasa kubitereza like nko kuba kubera but Onyankole ni manyo kugana manyo okusakuza ni manyo kuchefumu Devosh no rumanyo bwa manya nebisakuzo rumanyi nikira katakwe nakahorokoera ali ate baza kwa bebuze ulisha Devosh iza Munyankole no mukwano nfe enimi zona twazitegeera n'olusoga ndwogera ku 10 usegeera abasoga mu mpolira bina olusoga ndukoba munna aya bwe tutyama wansi wano nentandika okuba olusoga
oyizo okulowooza nti omusaadde ono aviira iganga oba iduddi so gambi edibukalamu ayi bana bwe nkusanga idinda ng'omana nti ensonga dino nadigemaganya bulungi ino sa kati so nze n'oludama ndumanyi ekyonedde nti amabe nnyo yes natandika wano nze manyi toyinza zitegeera nze sisula njala bwe ngende kasese ne mbagamba nti wasinje ku tibu n'olukonjo olumanyi yes ate olutolo londumanyi buzo olima amakansiime tewafunayo empako yange Nyamooti ninduga mu kikundi twakya Kamwenge abantu bona nywena nyenda kubabaliza kinu nti embeera gye mulaba mu Uganda nti buli kimu nja kikwasaganya kulungi so bamikwano omutora agamba Omusizi tayangu Omusizi tayangu nanyoka ndamuchewa kiki wange niyo ina kiki nye empako yange ni nyarari ni warari ukaswera kiki nkaswera kiki abatoro mwena mbakunda muno nina no bagonze ni mgonza muno bamweta Zulia kiana kirungi yao kiryao makindi Zulia twakuramukya nikingonza muno nkirwati kyarani nowe kyarani kimani kwalate kyarani kiana kiri beautiful ate nyendo kubaza nti nyowe nganjani yawe moti ani nkunda muno nomugonza yini nkugonza muno tereza mukwawo nenga byebyo sibula abantu babulire bayinza kutanga boyo namba yesimu abantu banange ono ni wa Adieri Adieri ninda kukubaliza anti nkunda muno Adieri Adieri nomugonza ninkugonza Adieri okabwira Adieri kabwina ni karungi kisikarungi ninkakiki wange Adieri basibula abantu basibula ko banange mwebale bakasitoma bange okumpagira mwebale okuwagira Mujuni BK Arts Uganda banange na byonna nsima Devosh njagala kwebaza celebrity track koledde ekyamanyi kati balinda byeddi bali nsanze eyo mitoma singa ndiye Ruhinda singa ndiye Ruhinda naye Devosh okinkonedde mwana primary nasomera keyo mcharo na ate nenzije balita twena nasaran primary school nayo Rutoma primary school ichariyo then katawo nenzija ku P7 nentulira wane kazo kazo siyo bange eryo na somedde wa kati mboliwe Kampala oboliwe ndiwe Kampala kuba nasomera ni wano YMCA wandege okay so my industrial art and design obije bali awo tumirayo mu babiri bayo bakintu banyanzi bayina banje basharifa weto tambula nakulale ne BK Mujuni musizi wa kifananyi nakulale wadaze kumpa surprise ajimpate mkutegeza we proud sponsored by JICC service LLC Dubai DXB UAE we munaganda agalo gendo kulambula ko UAE agalo gendo kumulira ko mu UAE omanye ibintu byembangenze mu Dubai omu mbanko laba ko kigwe byotalaba nakavaye na kunzingazi izo ntono nnyo kintu cyabade massive nnyo nga JICC bantade makasimbi netambula nengenda mu UAE nabade mu Abu Dhabi netugenda ne tugenda Sharjah gendo lambule ku febye njawulo oyawula ku maza gazina ku kizimbe kisingo obwanvu mu Sio na Burj Khalifa byona biri mu Dubai JICC namba yesimu jola wansawo mu kaboxi bakubireko nawo mwana muwala agalo gendo kuyiza obulamu mu UAE okugenda mu byumbe byabaloko nga mugendo kubanga okolera enamba zesimu eri wansawo banonyeko Mujuni BK ninayetuwanga mu April nzire mu Dubai teka sentezo sinza kuleka wano Dubai eyo je nasoko funa miaka 10 njina jamore ni winga najiri ni winga okay ngokunanzire mu Dubai njagala abantu nga batano bamukaga benzo tambula nabo ngaso kweteka mu kasente tuwumule muko JICC banyi bakuteka mu akasimbi kuleka ntituli wano nako olwalero mbere bulungi Mujuni BK njamukomyawo
n'ekifaananyi kyange kinjagala nkuonsiigire njagala onsiige ebifaananyi n'ebisinga mu nnyumba no bibyo byewansiiga gwe kikasukeyo nja kukwongera ekirala gwe kiteekeyo ku kitnoluwandeeta ekifaananyi juka twakula so kati byeyo mbeere bulungi basiize befaananyi bangi naye noonyamuku ab'enjawulo abalina amakulu nze Devosh Matovu mbeere bulungi mwera